omwezi guna atero okugwako abakalakata ensaka abakalakata balandi road batandise okuteka teka batandise dokwe songa city buku abakolira mu za arcade abanavwamu kumanya bantu abavamu abakola mu arcade bajja na amanyi nga manji nyo capital rumalo okugwera mu arcade mu rent teka tingo teka teka kuzinga ko odeyo na amanyi odeyo no bunafu obuyitiri kuje wavwa atotandike bupya kale nno namwe tubatumide ko nyo abakera mu za arcade nga capital wa munonyeze miyaka 10 no muleta mu arcade rent na mukumalako kakati atengo dayo kuyiya bupya jiwatandikira nole nsongeyo okolira mu kibuga wakati si kye kikulu naye business jota dewo etambulita nokolira nebali munanga bantu bafuna se actually osoka no kuba fedo ayisoma ko kuenda entrepreneurship batu gambo ino kusoka no identifying ekizibu ekiri mu area jola jola gamu mukitegede kati asuku nina buninyi ndingeze mu kibuga kolo lokwa uli mama munda afulumya bintu gwato biyingiza ninga nejo wangalira wali ojo kale ebifumide mpapula za mawe enche ya lero kugambi na kuzo mwezi ya abiri mutano mwezi kwa januari mwaka nkumi bili abiri mwezi satu unakuru wakusa tu kwezi Robinson natu deda okuziba tuusako nga bwetu tekira tekira unaku uruencha wa rubano nule guanga lino aba NRA nabolu rubenu nula okuva mu mbeere embiji baalimu ne batuuka mu mbeera eri yadde yaddeko twali yava mu nsiko nga mwavu nakati nga mwavu tujja kubeera sawa ebbiri ezenkya yaliyo tujja kubeera ne batabani b'omugenzi Lutamaguzi omu ku oyo eyafiirira pulezidenti we Kaguta Museveni naye ng'abaana mu kiseera kino beerya nkuta mujja balaba sijja kuboogerera nnyo mujja balaba nammwe mukkirize nti abaana ba Lutamaguzi omugenzi oba Lutamaguzi yafiira ki abana nze kitanga ata achaliyo ateta ba mu rutalo nafa osibetayi sibetayi ne ugenda kulaba abana ba Lutamaguzi nawe okirizenti president Museveni weva ali kubala bilira television afulume nki ya television akulembeze kule gati no Uganda imazo kwete kateka okusima amafuta tusimbude Uganda egami ntino etandise okusima amafuta gayo omkulembeze weggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni yabadde eri awali ekitongole ekigenda okutusimira amafuta project eri ku Kingfisher Development Area ekikube district onako urajjo era nga yabadde eno omumyuka we Jessica Arupo wamu nabakulu abavunanyizwa ku bitongole bino eby'amafuta abagenda okugasima kakati nno wakati mu kusima amafuta gano bagambi buli mwaka tugenda kubanga tufuna obukadde bwa dola za America bisatu mu nkaaga buli mwaka wakati mu kusima amafuta bwe bumbi bumeka kakati tubanga tufuna sente ezo katusubire nti no abakulu nabo tebeerwande ko tuli bali me kubanga benunula bwenunuzi kujja kwenyu katusubire nti sente ezo obukadde bwa dola za America bisatu mu nkaaga zijja kweyambisibwa okulaakulanya eggwanga lino tuleme nate kudda mu kukaaba nafe wachiri emyaka president Museveni asa tumu musanvu yafuze gwanga lino tubiringa nafe wachiri tusanyuka yi myaka 5 ne emyaka jonda asa tumu musanvu tubere mu kukaba kale katusubire nti amafuta gana tuyambako okutunula mu mbereno kakati wakati nga tusemberera okujaguza emyaka 60 mu musanvu bucyanga jiria NRA liwamba buyinza bakuletedde omugenzi ya Jeno Kasirye Gwanga mbuno yomukuba kulembera mu ebibinja byeje lya NRA okufutiza amaje ga government ya Tito Okello Olutwa okugatwala intyage libawamba obuyinza bakuletedde nti kakati tuwezeze emyaka 60 musanvu bucyanga gerino ligende bamukuletedde omugenzi Kasirye Gwanga ngayogera ku nsonge eno bwe yali ngayo kyali mulamu ngayogera ko naba company ya Vision Group kakati ekitongole ekivunanyizibwa ku byentambula ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ekya migration nate kigambye nti nno kyataddeyo abakozi baakyo abapya wali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe abakadde abaddeko bamba bagobye babagobye olw'enneeyisa yaabwe nga bw'alaba omukazi omulungi asooka mutwala mu kaabuyonjo iramusobyako ntemerako naye tebekebeza sirimu tebakoze batya bali awo ku kisaawe ate bambi n'abantu okuyagayaga kubabeera nako ebyo byokulowooza kwebyo takolaki tabimanyi omukyala omujjukira bulungi eyagamba nti nno yasooka n'agaana omusajja n'akwata n'ayuzaamu ebipapula bye nga takyalina kyakkola nga alina kwegatta na musajja ate omusajja n'amugamba naye takyayagala
imagine obwagazi obujalo dawa abiyuziza mangu mangu awo yawo gwe nofuna obwagazi olina ayingira wano kumuchaza mu talk show mangu ago ne nfuna obwagazi mugamba tugende mangu ihi banange kakati abakuru omwogezi w'ekitongole kino Simon Monday yategezeza nti no abamu ku bantu abali mu kitongole ku airport Entebbe babagobye atabala ne babakyusa ne babatwala nele mba na abakyusa era bajagera no muzeegwa katondo natuyambanga natuletera ku social media ebintu ngeri abantu balinga abira banenga abato bigira atenda banachikola bati byo kubiteekayo naye kati bolaba munagumye nasoka nateekayo ekisoka ona no okubininga nadde ekitisa obo okusatunga nadde ekikanga kati byo byatu chokola bati no intelligence ya fe wano mugwanga tichakola ebintu bino byo nabikola bwabitya nga intelligence tema bano ba intelligence ajana gama ze ndi wasemo ina kogerera kugama no kugamba ntinze ndi mukesi kale kakato lunako lwajjo police yalinye egere mu lukungana olwabadde lutegekeddwa ekitongole echa East African Crude Oil Pipeline ekitongole echo kibadde kitegese okwogera ku ngeri kibagenda okutandika okusima amafuta mu gwanga era nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde asubirwa ne Dr. Kanekiza Besigye naye Ssentamu yete yalabise Katengo zo muntu wano gwenka kasa Besigye mukako necha agulanyi oba yabadali mukujja wa Johnny Kenny Ruchams the man the man abwe basajja abasinga obutiti zo wano mugwanga yadali mukujja ndoka federala bi mulabe nedda gundi aina katengo kanji ani chagulanyi senta mwa aina katengo simanyo bana tusa munse nsubiza kakati bakuletedde lwaki government eyagala okuzimba ama komera amapya atano bagami nti no ekitongole kya police mugwanga ekya Uganda Prisons Service kyagala obuumbi 19 okusobola nate okuzimba amakomera agawerera ddala atano mwaka gw'ebyensimbi guno gwe tulimu basobole okukendeza ku mugotteko ogw'abasibe abali mu makomera naye kwezi olaba buli twaido nyimye wano ne gabe ebintu emufiza gw'okukyusa kati laba instead of pushing ebitongole ebiramuzi bila mula abantu bakendelee bave mu ki mu makomera okitegeera wale ona abantu abali mu makomera nga tebachi asaba baba sibira bwerere okitegeera abamu bayo sibira bwerere abamu aruddeyo nga nokumuta yetaaga kutanga nacha na cha sobola ala ni sewanya na ni segiri okitegeera bayiro yawe yatuuka dda mucha kumideyo ate twagala tuongere kama makomera machi amara ongere okutwala iyo ekikulu kyali badde singa judiciary yesabye yo kasente obabu kadde obumbinga 10 ninga mtu yambe ko tuongere okwongera okwongera bafuna sente zimala na yabalamuzi abalamuzi bibasinga okulwala abalamuzi bibasinga okufuna empumula omulamuzi sera biseko ali mu rumula omulamuzi sera biseko yakedde teyewulira bulungi omulamuzi abalamuzi sente bali azabwirire lwaki tukumira abantu mu makomera like abantu babera mu makomera nga ne kuba tetulina kye tubakoze saka twagala kwongera ko makomera kitegeeza ensimbi zino bumbi okumi zibadde zisobola okuzimba amasomero 19 zisobola okuzimba amasomero amalala 5 instead of a prison ne kati ndowooza amaanyi gonna tugatadde mu prison ziri sekita abantu zibaagala tezigenda kwa kati bw'otunuulira enkola President Museveni gy'akola President Museveni oyo musajja mukozi tawummula nowulira nti aligindi akoze wano atambudde wana naye akozesa bawummula abalamuzi bo tutumiddeko abalamuzi w'eggwanga lino Alifonso Winyi Doro olw'ekitongole ekye n'abalamuzi be abalwala buli lunaku n'abawummula buli lunaku oli ne bw'aba yasuze nga anyweddemu kubisi ne bw'awulira ng'enviiri zimusiiwa tajja kukola kale kakati Dr. John Sabani Byabashaija ononno nga yakulira ekitongole ekyamakomera bino yabyogedde byabadde nga sinkanyemu akakiiko ka paliamenti akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga okulaba nga bateekayo embalirira yaabwe y'omwaka 2023-2024 kakati ababaka 348 be baalonze
ekiteeso libakiriziganya na chicho kugobere ocho kugobaganya passes na Muganza wabula omwogezi saba saba wandisi switch bina cha DP gira disiranda havumiride nnyu parliament naagamba nti na Muganza okumugoba chabaditi kyetaagisa bine bintu biri personal achi wakanyiza na Muganza versus Anita Among kakati ababaka wa parliament ze neewunyiza Abasoga nakyogedde kodda omusoga nogoba musoga munno waliola bia yaba nyankole abagoba ba nyankole ba nawe mupali ya mingi. Olaba anojimu huwezi wali wakaro kuna mumu sensaringa. Tebi yaba lima. Ni uro utala ni ya rutandika. Ya mungu. Hii. Zimbadema hivi ya tandikile wanu aneno. Kutaka liye naguru. Ya tandika kutaka liye naguru. Itaka liye naguru wili aja. Kakati omanyi Anita Among. Ayagala kwe simba usoga. Aveli ebukedi ya ebukedi ya vewa ebukedi ya ina abantu be yagoba kutaka asembereno kubuko e ina abantu be yasibisa mu komera nabamu ne bafira mu komera ne sente wa LC5 yakafa kansa era bali bagugulana Among akati nala bange eri olusa ayinzo kubanga tacha ina yo manyi nga yakala dene wabba kubuko magogo kakati ayagala kulaga nti mama Busoga ni mama Busoga ekitiwe ekyo kituke kako Rebecca Kadaga yekai yakatuka ku mama Busoga okusinzira ku byakoledde Busoga. Pasi sina Muganza naye azalwana entalo. Nyingi era yalwanyiswa Kadaga okulaba ngava kuba speaker nga beegatiddwako jigono Lucy Nankabirwa nina Muganza baalwana nnyo okulaba nga Kadaga bamukuba. Kakati wakati mukulwana kubanga Kadaga ono yali awagira kyabazinga aliko na diope. Nga atono sigwa awagira kati nwafunu wawo butakanya awo era na Muganza n'alwana nnyo ni wakati mu mbeere eyo yonna wabeera w'okutuula n'okukkaanya n'ogamba kino tukiteeke bwe President Museveni yatuulanga ne bakoni ne abasajja abamulwanyisanga n'abayita Moses Ali n'amuyita kuba n'abasajja abagenda eno Eastern Region eri omuno n'omwami yafwa naye yamuyita ne bateesa n'abateeka mu government abaana b'obote beyalwana nabo abaamini na yegwe lwaki temukkaanya katula bobe ekifo munakifuna kakati polisi eguddewo nate failo eyokunoonyereza ku mukungu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula ne citizenship mu ggwanga gubabbirako ensawo ye mu Serena Hotel yali yali ya mubagamba mubakozi mubakozi bakwata ensawo ebyo bitunulirwa bakabe basitule ensawo naye kati ensawo yalekawo yaki anti bagenze kukubwa tubakuwanga kwa awadi niyo bali kuwa awadi ja kubiraba ogenda walino kwata awadi ne bakukuba ebifwananyi stories kugenda na ansawo ujiteka uno ujiteka wali ujiteka ujiteka ku Serena siche kifo iki subirwa kubera mu ababi katikati anti kati awu manyira nti Uganda oyino kutambula ngo li prepared ujitegera ola bafe ne mukanisa tenu church mwantu musomba tero tugamba nti wobo ogenda wano kakasa nti ovao na che anti kakati mchachi muba muzemu abatanarokoka ababade ne mizemi bi kati ayinzo kubanga sitani achamukema na agenda ne nsawo kati chachi anja ulo kati ona gamba nti abakozi barafika kakati ye kati kilo wabugano wichisi wachari sipita maiga agami nituno mwetegefu okola gana ne government ya NRM mumbera yonna singa enebanga esekitibwa mu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'obwa Kabaka wa Buganda bonna okutwalira wamu kali katubasabire ekyo nakyo tukimaze tugenda mu lupapulo lwa Bukedde afuna nchi ya Bukedde akulembeza olutalo ku KCC eba kansala basise badirekita mu office lwa sente ezisibwa ku nguudo bagamba batya bagamba ntino aha ripote yakoleddwa okulaga engeri sente ezigenda okukola enguudo mu Kampala gyezisukiridde obungi etabudde ba kansala ne balumba ba director Dorothy Kisaha ne bamufulume office bagiggalewo kyokka police ne batebuka batabuse bagambye ntino batabuse kanso mwe babadde bateeseza ne bafuluma nga beemulugunya ntino abakozi ba government abakozi ba government aba KCCA bayitiridde okubayisamu olugayo nti tebafaayo kubanyonyola ku nkozesa ya sente ate mu kanso zibatuuza tebali nyayo ate nga balaba sente ezisibwa ku nguudo zisusa obungi kanso yabadde etudde onako olajo stay hall ngekubirizwa speaker Zahara Ruirika yeetabiddwamu omumyuka wa Lord Mayor Dorine Nyanjula ne ba minister Barukwago okuli Oliver Namazi John Mary Sebufu ne Hakimu Saula ntino atwala ebyenguudo n'okutegekera ekibuga era eyakoza report
wabade olutalo nga bakansa balumu ebalumba bakubye enduru ne meza sako okugogana nga balangira abakozi ba kesi entindo bayitiridde okubayisa mu olugayo Ochisekede bo ekyasinzo okunyiga kansala wuno ekyasinzo Farida nakabugonga bamutuzizza wansi kutaka akaba ekyasinzo okunyumira bagambye nti bwe mutuka okutema ateme sente timutu gamba bwe mutuka okwagala sente ziyingire olule mutu yita ochitegede kusawa iliyo kugabana iliyo iyo kumenya amenye nsimbi ne kansala wa fono singa yabade tatademu kana akomunda chabade tichiweddemu chabade tabade tichiweddemu aba kansala ba KCC eze banyumira kubanga KCC echenjagala ko chimu elimwe bitongole bibiri elimwe kitongole kya road mayor ne kitongole kya executive director kati byonna tebikwata ne chaba kukwatira wa ate chaba kugukibbi Chibba atenga bano tebalya. Kote kiliza se wanyana, bamwongereyo ebweru omulamuzi wa kote enkulu e Masaka Lawrence Tweyanze, alagidde bajje omubaka alani se wanyana emulago okumutwala ebweru gwangu okufuna obujjanjabi obusingako. Yawadde ennaku okuva February nga 13 okutuuka nga 15 omwaka guno okuwulira okusaba kw'ababaka alani se wanyana ne Muhammad Segirinya okuwulira okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa bave mu kkomera. Nga 13 February ne okutuuka nga 15. Kubagenda okuwulirira okusaba kwa bakulu bano okulaba nga beeyimirirwa bave mu kkomera ezo nno baziriira taziriira koge mazima ensimbi z'omukulu teziriika kakati enfa y'omusasi wa Bukedde erese ebibuuzo enfa y'omukozi wa Bukedde bambi kurayishi nsamba ekibwatukira erese ebibuuzo eri abafamire n'abakozi banne nsamba nga tanafa yasoose ku kawooteri akamu era gye yavudde na tabuka Presha ya muri nye na atapu kano mtuwe. Ndabia yu gira tipiku watagana. Chivinyo, chividala. Na ye katusabe mkama amumu zemirembe. Kakati, omumyo kwa senti buwa ini yari mugwanga ni Haji Moses Chigongo. Asikere dabu wa gisiboru do rufuganya government. Abazira senti za party movement modo na agama ntino. Bajia kufuwa buwavu. Yagama ntino senti zino za government chokazi liete dua oganyuruwa abantu na okweja mbuwavu. Awatali kusosola chivina omuntu cha wagira mkulonda okuwede. Kakati batu nkana kwa kutunda dagala lya abili meri ya itako akulia kampuni ya Soya Seed. Uganda Limited tuusa no kutunda edagala lya abili me. Abagambi wa kutunda edagala lya gwako bazemu okwebala makoti omulamuzi naddamu okuyisa ekiragiro ekibayita. Ukraine ekubye nyonyi za Russia 3 mu dakika 13. Okirabye ate katikiro wa Buganda ekitiibwa kya Peter Mayiga asibiridde aba NRM entanda. Kakati ba dokita bawadde obujulizi mu musango gwa Nagirinya. Bukedde byonna bikuleetedde ojja kubisa omukono obirabe atenkayana ku ttaka lye Nakigalala zikyalanda owulidde olutalo lwananyini ku ttaka lye Nakigalala lutuuse mu paliamenti abalangira nga bakulembeddwamu Yusuf Sun Kiweewa bwe bawandiikidde Speaker Nita Amongo nga bamusaba akakiiko keyataddewo okunoonyereza ku mivuyo gya NSSF katunule ne mu biwandiiko byabwe ebiraga obwannannyini biibino babikuleetedde ab'ebusoga si bamativu ku kyokujja Namuganza mu parliamenti baba ndo baba kulitide baga amanti abasoga siba mativu baga amanti ababaka ba parliamenti abava musogo kwegatta kubava mu bitundu ebirala okujja minister pass na Muganza Bwesige kirese abantu be busoga abamu bawunikiride nga bewunya lwaki tebatabagana kyekyo kyetwayogeddeko Bukedde gwatya Bukedde katumalize ne bantu bamwe nti enseeno amumu bakera okunonya emikisa nga balala Jibasanga batudde gojokero gunonya abagibasanga batudde na ye mukisa gusanga yetegese kakati ali mu kitanda nanga ali wano emikisa tejenkana kana ze simu yange kweli esawa yonna bankubira akasimu nga waliwe kikutuse atosobola okudduka wowe setting ze dobo wangu wibali nyo kakati zizinga agama ntino zizinga okola chimu kasasiro kozi nga nti anti mukyala wange yasudde engoye zonna enkadde neze nabadde Nizinda padde nsulamu zona yazisuddemu. Kale bwetu se tutambudde tugenda kukomawo ne kanso waffe atunyonyole ku nsonga zikwatagana ebyettaka sawa bbiri tukomawo ne batabani b'omugenzi Rutamaguzi tukyali mu Morning Express ne Sabafumbo Cornelius tuli naye temuvaawo katukomawo.